ku Ugandan lifestyle abanyanze siga mulishidi ngakola no mkuru ediga wiki sali ku camera ngatera editor wa no ku lifestyle media kale mbera no mkuru Calvin Kayanja natunnyonnyola ensonga ezikwata kumwe bankuba cheyu ebibayamba okuyita mu bulamu bwammwe yonna eyo munsi gye mubeera muli. Calvin, yes, buuza ku batulabe. Mugamba ki baganda bange, kansubire muli bulungi. Mukola ky'amaanyi okwekuumira ku Uganda lifestyle, naye ate era n'okufaayo ennyo okulaba nti ensonga ze muba muyiseemu ezibatulugunya muzituweereza tulabe nti tuteeka ettaffaali ku nsonga ezo okulaba nti musobola okweyongerayo maaso n'emirimu gyammwe. Calvin, yes, kampuni eziwerera ddala 8 zaggaddwa. Laisinsi zaazo nizijibwako. Tulaba kampuni eyasinze okumanyikwa ennyo ya Middle East. Bagamba nti omwaka oguwedde bali bajijjako contract. Naye abanene mu government babiri ne bajja ne bagigula n'esigala ng'ekola. Naye abazeemu ne bajijjako. Bagamba nti babadde bakafera abantu abawerera ddala 8 tibagenda bweru kutandikira ku milioni 5 mpaka ku milioni 2 ekitono era abamu ne batta n'okwetta. Lwaki zino kampuni zibeera ziggalwa ng'ate gavumenti eziwa license? First of all, njagala okusooka tutangaze ku kya Middle East yokka. Middle East fe twagenda ebweru ne tukuba ekyeyo twayitira mu kampani ya Middle East. Esuubi lye twagirinamu yanebo ganti ebbye bibinyi era n'olwaleero luno abaana gye bali koz wano mu Uganda teri kampani yonna ekyasinze kutwala abantu bweru bangi nga kampani ya Middle East. Okitegedde? Middle East yeno fenna bwe twagendera ebweru okukola ekyo twayita mu kampani ki? Mu Middle East yeno. Nti wakyaliyo n'abantu abalina essuubi mu Middle East olwaleero nga bw'obagamba oba Middle East bwe advertising nti etwala abantu bwe olw'okuba ye yabatwala basindikayo abantu abalala. Okitegeera bulungi? Middle East yeno okugwa, jukira Middle East ze zimu ku kampani ezasooka wano nga zirina emirimu n'okukuba obulango obungi n'okukunganya abantu abangi. Olwali bwe tuba tulina kampani 2-8 bwe ky'oba omanya nti ebitundutundu oba ebitundu 5 byava mu kampani enemu. Okitegeera? Nti Middle East yagejja n'etandika okubeera ne branches mbalala wa abo bonna bakozi. Akaseera katuuka buli mukozi ng'alina kampani ye. Bewagula. Okitegeera? Nti kampani nyingi nalabye ne muze ba suspendings naye nga abo bonna bava mu kampani etya emu Middle East. So kampani bwe zaagenda zeekutula ku Middle East, jukira buli eyeekutulako alina ebizibu by'aleka akoze mu ki? Mu kampani eno. Buli eyeekutula ku kampani aleka alina baafeze nga ye kuba abadde kitundu mu kampani afeerera mu kampani. Kuba nze ndi omu ku bantu abaatuukirira nannyini kampani eno Mr. Gordon. Ne mubuuza what went wrong. Twagenda bulungi ebweru ne tuyitira mu kampani eno ne tulikomendinga n'abalala naye nsinga yakufuukira ensi. Guno mweso gwonna naagunyinyonnyola n'agamba nti bw'otunulira kampani zizino zonna naawe zetunuulira. Ono gundi yali wa kampani yange, director eno yali wange. Okitegeera? Abantu bwe bagenda beekutulakutula mu kintu otandika bakukendeezaako obuwagizi ate baleka n'emivuyo gyabwe. Kati abantu abo abagenda beekutulakutula ku Middle East baleka babbi abaana. Ate jjukira buli eyeekutula agenda ne contracts ne connections. Olwo Middle East n'esigala awo ng'esigadde empewo esigaza ebizibu naye nga bonna ababadde baleetamu contract bakoze companies zaabwe. Okitegeera bulungi? Kati olwo Middle East n'efuuka ekivumu olwaleero. Olw'okuba nti abantu bano bonna buli omu yakwata ku buli ki lirye. Ne gavumenti ya Uganda wano wenjagalo gisabira ku Middle East issue yokka. Middle East ebizibu ebyagigazaawo kwali kutwala ku baana ssente n'etabafunira mirimu. Okitegeera? Tebakulimba nti waliyo kampani wano esobola okuggalwa nti omwana abonaabonera ebweru. Ekyo tekirina kampani gye gyali kiggazizza wano. Teriiyo kubanga n'ebizibu by'abaana ababonaabonera ebweru ne gavumenti terina bwebyeŋŋanga. Ati kye nkugamba, Ministry ya Labour tegonjoola bizibu by'abaana okuleka okusaspendinga kampani. Bwe waliwo bali bakubyagalango nti omwana wo aba abonaabona jangu wano. So ebizibu bino byonna bidira mu ki?
mu companies. So bwe basa spending a Middle East olwa lero nga waliwo abavubuka nga bitana batannasasulwa ababbibwa akakasente kawe baba tebakoze eki baba tebalina gwe bayambye baba lifalinze ku kampuni endala waba jita batyawo gye baba tutte bagendeyo bakole ki ababanja abamba abadizaye ekitundu ne babagamba de baba lya akasente kamwe ne mugende eri yentuufu ejja bakolera tekamubuulire kino ate eri yentuufu gy'ogenda muno otateekamu ssente. Ekisooka wano gavumenti ya Uganda kyeyandiyize mu kino. Olwaleero kampani zikola emivuyo kati ezo munaana baziggala n'ezisinga oba kyaziggala mu kubba ssente z'abaana n'okukusa abantu kuba bye bintu ebizigaza ebi. Naye beerabidde nnyo nti waliwo obuvunaanyizibwa kampani bwe zireka mu sisitimu. Olwaleero Middle East eyina bakadaama ebweru abasukka mu 10 meka. Olwaleero ezo zonna kampani zonna nga bwe bazimenye manya nti zaatwala obulamu bw'abana Uganda ebweru. Naye njagala okunnyonnyola tewali sisitimu gavumenti mweyambira muntu alina buzibu bweru. Okay. Olwaleero omuntu we bw'aba afunye obuzibu ebweru nga yagendera mwemu ku kampani ezo ne bw'ona agenda ku Ministry of Labor bajja kugamba kampani twaje suspendinga. Okitegedde? So wano we twetagira amateeka gakole ki? Gachukemu boba watwala omuntu w'omuntu ebweru okuleka nga ofudde ne bakuziika buzisi naye omusango gusigale nga gukukwata kuba olwaleero we basa spending a Middle East gw'okimanyi nti abo bonna bonna ba director n'amakampani ago baba weewudde okyamugamba ki nzuludde ndi suspended nabonerezebwa dda ani nkubuulira nti aba ba director b'amakampani ago zonna ze basa spending okyamukola ki bw'aba yatwala mwana w'obweru bwaba yakubba ssente olwedda ajja kwekwasa nze ndi suspended sikyakola sinze sikyakola okitegedde naye ng'omwana we ali bweru akola ki abonyaabonyezebwa gavumenti ya Uganda twagala bweba esuspendinga kampani yonna esooka etulage nti obuvunaanyizibwa bwa kampani eyo ku bantu beetutte ebweru egenda kubuŋŋanga bweti era eyite ne bannayuganda nti bw'eba kampani eno yatwala omwana we ebweru ng'alina obuzibu jangu wano nisikutubuulira bubuulizi nti kampani za bazi suspendinze kati ebizibu by'abantu biteekewo okitegeera so mukulu namulaba ng'ayogera naye nze ne mmanya naye nga ye afaanana akalema ekyo ky'alina okukola nti akole kyayamba abaana bali ebweru kubanga kyensuubira ti ne kampuni zino eno zesulye gwa nagamba era kompanyi zino ndowooza zivamu abo abaana bennyini bennyini batwala ebweru ne babako sente zaabwe nze ndowooza nti era kyebaakola kyewali wateekeddwa okukola paka nga bamaze okutereeza adi wanu gavumenti yeekola ekyo kyeyina okukola naffe tukyagala nnyo bazisuspending si kulwakubba abaana naye n'abaana be batafaako abali ebweru nakyo kibeera ensonga ezimu ku nsonga ezimu ezisuspending sa kampani ne pulobulemu eriwo nti olwaleero kampani bagisuspendinga omwana wo n'afunira ebizibu ebweru bwe yatwala nga tolina bw'ogenda kuyambibwa so gavumenti eyina okuyingira eteekewo measures butya bwenaahandolinganga ebizibu by'abantu kampani ze baggadde kati kitegeeza kampuni zino zisuubira okuddamu okugulwa zisoboka kisoboka okugulwa kuba Middle East wakawulira gumu ebiri nga bagisuspendi ne kampani endala bagisuspending era basobola okuzigula so ekyo tekikola mawulire naye ekikulu abaana bano bwe batutte ebweru banaayambibwa batya nga bafunye obuzibu kale y'omukulu awaddeyo endowooza ye katusabe bikyukemu kampuni ezo zikyukemu ne gavumenti eteekewo eyo enteekateeka kale sigadde nze sigamulishe.